Obubaka wa Sabasajja Kabaka bugenda webuti. Kabaka asose kulisa bantu kutuuka ku mazaalibwa gwa mwaka 2023 bwato n'asaba okwebonereza saako n'okwegayirira kwe babaddemu mu kiseera ekyakalema kubaviiremu obulamu obujja essanyu n'emirembe. Sabasajja Kabaka asabye abantu okusigala n'omutima ogwesabira saako n'eggwanga okutwalira awamu. Kyo kyategeezezza ng'okuzuukira kwa Yesu kwegombesa abantu okusonyiwa abo abasanyukira amaziga n'okunyolwa kw'abantu naddala abo abayayaanira eddembe obumu n'okusosolebwa okutali kumu. Bena ategeezezza nga bwe basabira ennyo n'ebyo ebisoomooza abantu omuli ebikolwa eby'obunnanfuusi, emisolo emingi, obulyake, okutyoboola empisa n'obuwangwa ssaako ebbula ly'emirimu mu bavubuka ebiyinza okuviirako abamu okutendeewalulwa mu mitima gyabwe. Namunsu akubiriza abantu abagenda okuliira ennaku mu byalo okukubiriza ssaako okwagazisa abantu mu byalo okwenyigira mu mirimu egireeta ensimbi okuba n'emmere emala ssaako n'okuwerera abaana. Kalima Kasinja akubiriza abantu okujjumbira okulambula enganda zaabwe ssaako okwakazisa emiti emito ebika byabwe. N'ateekako omukono nti ye Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Kabaka wa Buganda. Asanira funge Buganda yo.